Inside Story Uganda, real source of political updates. Government eno singa ekyuka kiyinza kutwala myaka emeka aba mafias okugwa mu government edda atobalabako olw'ekyenjulu erulaga namunyekku badde olutema naye kakati ko tekiraba bajampinga kwazzeeko nti tumwebaze when is being confronted by a problem has run to Mbabazi not to Museveni eyemu obwaminisita nga mwana muto era omusajja mugambye nakulekanga gwe musika wange okusinza kubakola kakati notunulira kesi endala because I'm helping you to analyze issues tunulira olutalo luli kati mu balandi roads ne ba tenants hamu n'abaga nti anze omwezi ngubasasula ekyo kyembadde njagala tuwulireko nti hamu yasoboddeyo okusonyiwa batenanti lwaki abagagga abalala tebasobola kukola ekyo anti abagagga bala be baani bakirumira betulinda wa bayanga abamu kundi banabukiira kankuvulire Lubega baali balowooza nti mugagga Lubega n'alwana nani ne mukyala we ekitagululu Muhangi ate Muhangi yanziba naye Muhangi yanziba yajja mu State House n'akolagana n'omuntu n'amubba ssente Muhangi yali amukutte ettaayi mugamba Muhangi musajja muleke yajamba amwana w'obwambasada ekitagululu mutani wa Muhangi najja ewange ne muyamba kuba nze history yawe nali nyimanyi bulungi na baasi naki mbadde wano fera mutayi kati ebizimbe bwe biddira Muhangi naawe omusolo mu Uganda Revenue Authority Lubega gwatawangayo ye nabeera registered this I woke up Museveni nti ono tawa musolo ekitegeeza sente zikolekebwa mu arcade nyingi nnyo kuyingira Uganda Revenue Authority ne baba banja omusolo mungi Lubega admitted ti ebizimbe ebimu si byani anti bafulonti. So when you compare how this is a family zaabwe zizenga ye tomu comparing na Florence bano bote basonyiwa kubanga sente zaabwe. We have two issues. One, nti government ya Uganda olwokuba tennaba kusalawo on how to help a businessman. Tirandi Road yewola sente mu banka n'ateekayo batenansi be. Batenansi be bw'abateekayo nga mwalina okujja sente ezisasula loan. Kati government has not done anything about the increasing bali basigadde bakolaki babanga ba increasing nga bola bantu bamuleka taapu nga amazzi gafuluma yo biru ya mazzi national water yekolaki yeyongera kulinnya toyita kigamba nti omwana yalesa amazzi nga takakoze gatagasibi. Kakati today do you hear owulirayo aba government wamisa financial ban nga ina proposal yonna gyakoze ng'agikola interest rates. Matia Kasaija gulo yagambye abamasomero nti mutunde ku byobugagga bimulina musasule amabanja ga banka. Oyo mugenzi the rate Matia Kasaija gwe ne bakuteeka kumulalo oli nkondo Kasaija you are not the man ayo enkondo isambwe ekiziziko ettooke gundi tugolobiya kulya naye gwomusajja omukulu n'otategeera nti bagobye gwe Kasaija banakuba ku nnyuma olina bakuba ennyuma ozuukuke nti bakugoba bajeti sigwa gisoma naye gwe Kasaija ayusinairo olinze bakube mukutu bakuba ku nnyuma bakube mukutu otegeere nti bagoba bamugoba. Let me tell you isinairo why if Mbabali went to the bank and mortgaged a hostel nga abaana balina okukolaki yabalaga sente zaki. I want somebody to show me the feasibility study because before you lend me money there must be a feasibility study to tell you I'm going to get this money.
ekirwadde kya ekintesezo kimanyi waliwo omusajja aweereza essimu wano mbuye weekamwenge mbu twagala tumwebaze lwaba agenda okutemba ennyonyi tumuwerekereko kaakati nkugamba nti ekizibu ekibaliko nti gavumenti enaba kukola ku mabanja banka zikyabamati akasaiza ziyamaze amamiima bwe yagambye nti abamasomero naffe ne bagamba nti bannange naffe mutuyambe nti mugende mutunde ku properties zammwe musasule banka Kasaiya you see Nairo that one I don't consider him seriously I would be surprised if Lugolobi can make such a statement kakati nkugamba the government has the powers sente zebateeka mu UDB singa baziteeka mu banka zino ezaffe za centenary kiro bikoli wagikolera mu iyo sente buli bagira baziteeka mu UDB atokuziddayo nzibu kati mulimu agibbiramu ezo si zaaba geziyitira waliwo aziyite naye bali mukwatako gye bujje kaakati nkugamba nti interest rates banka ng'ekyabanje nga nakuwa feasibility study nti ogenda zijja wa sente ngenda kuzijja mu hostel government decides ti abaana tebakolaki tebaliimu have I failed? No. What happens? The government must move in. Mumanyi lwaki gavumenti ekikkiriza ababbye sente z'enzige n'ababbye sente za covid bo baziina. These are the people who are pressurizing banks to sell your mortgage. Bo basobola okubigula ebizimbe ebyo. Yes. Kuba bagenda bigulira ku low prices. Nti auction yagenda kulanga tugenda kuza omwezi bwezi tugenda bikutunda to the highest bidder. Kati bana bayineza covid. Singa temubadde bubbi kyembagamba temumukkiriza ababbi ne babba ez'enzige ne babba buli wamu. You pay. Why do you pay? How do you pay? Nti bana ababbye sente eza covid. They have money. They have not borrowed it anywhere. They have not sold it, but andikidde mu magoba. Yes. They have liquid. The banks would be polite, diplomatic, and friendly. They would tell you, now, give us a proposal on how to get this money. But because there are people who are itching to grab your asset, bogeranga muyisa. They are arrogant. And nobody is intervening. Yes. But I want to tell you, abaganda bagandi gwe babbako omuzigo buli lwalaba anyirira gayiya gubba. Those people who are taking over assets of people under harsh conditions will vomit them. This is not a transaction. It's not a business transaction. You wait me, your obvious cent, which was supposed to be mine. No request to buy my assets. It will be an area of contention. No, you might go a son, or my lord. Mbudizam Kurutamari, when they sell properties of people who have stolen their countries, yes. Do they return the money to the respective countries? Katulina obuzibu ti omwezi gw'omunaana Biden gwe yawa bannayuganda balina travel ban. Yes. They have sold their country nabo balina liquid. Naye I want to tell you, nze intelligence yange efuna intelligence. Biden has told CIA to look to trace all of the money that has come from USA belonging to Ugandans, which will be invested in Arab countries, will be grabbed. Bajazikwata. Kakati bazaagala wano. Bwezikomawo ye President Museveni alina ssente bwenze. No, kakati bano kye baalikoze. Kyobola nze njagala nnyo okukolagana nabo. Bano. Nti bwe kye baalikoze nga ssente bazifunye. Baalitadde mu social development. Ssente zo zaaligenze mu alleviation programs. Nabagamba nti singa Kolonel Bukuteesa ateekawo a charity organization. Ngeweerera abaana abanaku. You will say ti omwana yafunye buna yabuliddwa sente ezikola ki ezimuweerera. You put there Kuteesa fund nebeera mu ngono n'ogiteekako ne boodi yaayo kakati n'otateeka okuyamba mu biki charity abadde mu foreign affairs abadde mu ki. This is how you make a some Kuteesa foundation and it becomes relevant to the people. Ekibi ekiri wano kiri kimu tibayinza omuga nti ate ayagala byabufuzi kati ganze bw'obalabye nti mbabaza agambye nategedde lwaki tebampa ssente bantya bonna
nina kubeera nga lugosi batambulidde mu pajama zaabwe nina kubeera bwajja abaana badda mu ssomero ajatuwe temujje kundabayo bajja kutuula kubanga Mbabazi agambye ti we underestimated Museveni atufuza emyaka gino gyonna. You people you underestimated this man thinking that he's a madman abatuusiza okutemba ennyonyi. Museveni and Mirundi share the same traits. Ekitegeeza Mbabazi bw'aba akyogera bakiina kyova olaba nkolera Museveni tampa nkolera ono tampa nina kubeera mwanda weyanga lukusi sijja kubeera mwanda weyanga lukusi. I have the brain, I will go home and do my things. Banange embuuza benkoledde abatansasula lwaki tebansasula nti amwe dangerous man. Mirundi with money is a nuclear bomb. Mbategedde ekitegeeza Museveni akwatagana n'abantu bano tebagala kumpa sente bagala naye gwe mwagala okuwa sente mumpa bwadivaizo bwa miliyoni 2 ngende mu miliyoni 2 abaana bange batuule. If you feel that I'm intelligent mumpa omulimu ogulimu amaanyi ne miliyoni 2 noziwa omwana wa muno miliyoni 2 nga n'amafuta nzegeza suli ag'emmotoka n'abaserikale wange nze mbasasula alawensi nti mulina omulimu gwe mumpadde muleete appointment letter kati baatutteyo abadvisors bali ku miliyoni aga fembo tubadde ku biliyoni nabigano bigenda mu ebyokuteeka mu gundi ndikaloli gwe musula kasasiro. Well, I take sometimes lose my temper. Kakati nkugamba. Ne first family siwulirayo bugagga bwe balina. Ebyo bugagga byabwe byo sente zibabba. Bayinza okubanga bagezi. Nga bati babiteeka mu gundi. Muki? Anti nga tebabiraga. Bakolede mawange bweru. Nga bati tebabiraga. Oba floating abalubega bano baani. Ani kubuulidde nga tebabiraga. Nti abantu bagezi. Gwobadde ng'olina amagezi mutwe man like me. Nga ndi ono oyo omwana singa tebamuteekayo buteesi. Uyu mwana government yamuteeka. Uyu mwana uyu kundi gwe bakomezaawo. Lumbuye wa government. Why? Wa government. Anti kubuulya singa Lumbuye tabadde wa government. There is no opposition man who can be in Turkey. Turkey is a close ally of government. Yes. Our UPDF eri mu Somalia. Ani yali rehabilitating Mogadishu International Airport. Is Turkey. The president of Turkey visited here. Bwe yali akaddayo bali bamuwambye abamezi. Tayyip Erdogan. Ng'agambye Museveni don't bother about European Union. Turkey has the money to pay for your soldiers in Somalia. Yes. Turkey, Uganda, yakwatako omuyekera Ocalan. I don't know the name properly, but let the people change. Bamukwate ku ntebe wano ne bamuzza Turkey. Nga yekera government ya Turkey. Ekitegeeza ne Turkey. Bayina akolagana ne. Kakati gobadde eyo oyinza ogendayo. Tekisoboka. Obadde oyinza ogendayo eyo nga toli wa government. Babadde akwata badde basiru. Era kati weche batya nti mujja mulaba Ssebo Lumbuye ng'atudde ne Museveni ku ddina bali ekyeggulu. Yes. Anti amanyi ye yatega ekitimba kye. Nabaga nti goonya eyasama bwete ku lukalu. Nefulumya ekivundu neyasama obuswera ne buyingiramu ewumba nyekwata. Kakati abo Lumbuye be yawumbye azze nabo. Kati Lumbuye abadde bamuwa sources. Anti kubuulya mala kubuuza ti yefu Lumbuye is handled by the real opponents of government. He wouldn't be in Turkey. Lumbuye would be in America and Britain. Why? Lumbuye could easily get a political asylum no musasula n'abaana be ne basoma. Why should Lumbuye go to Turkey? Turkey amaze emyaka 4. Yati okubulira. Abadde sustained by government. Oyisikolagana naye. Era tuyita government Mirundi nti ayinamu essimu. Abanupu basindiseyo dde kibinja ky'abantu. Anti batya nti babadde bakolagana naye nga bo tebamanyi. Nabagamba nti when you are riding in a canoe and your canoe capsizes, observe 2 things. When you see something running very fast, it's not a rescue team. That's a crocodile. And the crocodile are not known for rescue operations. Before you step on what you think is a rock, first examine, is it a back of a hippo or a rock? Munyanja. Soko kwate nga tonnaba kutuula. Soko obuuze guno mugongo guno lwazi oba hippo egenda kuvaawo omulundi gumu. Nze mulaba mbinkwatiramu bakwata kayigulagula bankutte. Be bakutte bonna mbamba manyi.
Bobi Wine bamutekawo aba government walaba ngendayo mbuwanu nze amanyi nti kikono kyabwe let me tell you Chameleone mu mutunuli analyze Chameleone yayingira DP nagenda n'ennyina ne gomesize omwana n'ennyina ne bayingira DP ne bamwaniriza Chameleone nga munupu agenze ne DP block bategeera okuba mautu mukuba tutya tumujjeko mabike tumujjeko mukaako tumujjeko Chameleone eyo bagitanga DP block banambozi kakati bwe batuuka eri ekyayamba nambozi muwanga kivumbi yamuddiramu n'oyo mpuuga bafere banne kuba Bobi Wine yaŋŋamba ti bwe yasaba nambozi amunoonyeza akalu yamugamba mpa obukaddaga ng'oli novice era yasooka kwewuvayo ne beesiye nga ate ogendayo obwomu ate mu DP nga bamufuumudde omanyi bamuwanga tebalaba ku nambozi si wa university tebabeerangako naye ate bamumanyi bamusanga mu byabufuzi muyiwadde tabeerangamu kakati Chameleone Bobi Wine n'abagoba DP block Bobi Wine yegimakati kati njagala okubuuza yefo Chameleone abused Museveni era mwemufanga mbwa Chameleone bwe yali aggulawo ofiisi ye obwa meeya bakuba abantu babekati yagasaawo baali bayitirivu abaliyinja tibaali bayitirivu. Why is it that when it comes to a music stimuli Chameleone gets the best takes priority? Era y'omukuba agenze eggulu ng'ayagala obukadde 8 anti waabwe Chameleone waabwe era yakulembeddemu waliwo ekibiina superstars waabwe era nze nagenze abasajja bavudde in one of the neighboring countries ne bangamba nti want you to help us. How can you help musicians? Kati nabadde nnyumye nabo ekintu ekyasinze obbasisa nabagenda nti Uganda ne musicians are very funny. Omuyimbi omuzannyi wa katemba ayina abantu abangi tawasa era tafumbirwa. Kakati kankubuuze abasajja baagala kabina kakusaasira ngoloza bajja kuyimba buli musajja ayagala kuloza kabina kani kakusaasira kakati ate ngokaga nti kaseruga nafumbiddwa ate babakyajja bakyajja kyekyo bagala okufumbirwa ate istatafumbirwa kati if you are a serious man rate the music bwobanga lema kuva lwe yafumbirwa oba kyalina tanaako sitatafumbirwa sitatawasa kubanga buli musajja alina asuubira buli mukazi ajja era ekyo kasita Katumba yawasa omuwala baali bamuyitaani omuwala yasooka okudduka Ejime Katumba nanteza yadduka n'agenda mu America esajja lyali likola mu Prime Minister's Office wakiseka nirimubba Katumba naye n'agenda yeefuwala why Katumba yali tawasa esitatawasa gwe zaala abaana sitatawasa every woman who comes aze omwagaleko. That's why bw'oba oyagala akalulu kakuleme mu campaign tambula ne mukazi wo. Bw'oba oyagala akalulu kakuleme mu campaign tambula ne mukazi wo. Gwe genda wekka ne kutiya ya kondomu. Omukazi agamba mbu nagenda mukalunga ne mwana muto omusajja munyirivu bulungi nga bano batabani bange naye omuntu yajjanga nagamba nti ebyaffe byaba babiri ndowooza bagambaki naye nze nakukolaki ti ate kiriwo ewagundi wagendayo newagundi nze bwandabakoki naye nga kampeyina ayambadde tisa naye nga talinajjako kunoonya kalulu bali mu saluuni ayagala kukwendako Maria Manga talendaze kusuuza Yesu kabonero kagenda bagambye abasajja bane mbagamba nti there are two things mu nsi ekitawanya abayimbi they think in the box like a we nti when Mirundi loses a job where do you expect him to go? In manufacturing? No. Mirundi will go into printing. Kuba obongo bweshe bukolaki. I write books, have a magazine, I do what? Public relations. Kuba kye nakolaki. Kiwasomba. Kakati n'omuyimbi afunye ku ssente akola studio
kukwata nnyimba z'abanne. Ekyokubiri abayimbi balina obuzibu. Mbabuuza nti eggi lya nkoko oba akaana k'eggi ka nkoko oba akaana k'eggi ka kyuma ekyalula. Oluyimba lwani balina kompoza balina n'aluyimba. Kakati oyinza okusanga kano kawala kange kenjagala kano akayimba bagikoona. Oyinza okusanga si lwako ng'oli kompoza yali mulala nnyo. Kyova olaba nti kakati oyo kompoza ate bamukwana akakwana kakati ate bwakakwana taddayo kakola ki. This is why osanga omuntu gayimba oluyimba lumu teyadda because kompoza we bayawukana ate beekwana. Obuzibu bwe bwafa si bizinensi teyali bizinensi. Kompoza wo tomwagala manager wo tomwagala ate bwe tebakimanyi bo baga nti mu Africa relationship ebeera muki. Era bano abakazi biba byakuzanya abakazi abayimbi baani they have no stable marriages. Omuyimbi n'omuddusi kati yenzikulu tomulaba yadda mu kuzaala nedda yenzikulu yali maze kudduka n'akola ssente n'alyokadda mu byokuzaala. This is what Europeans do. Nebwe bamulaba nga sita bamwanguyira ate ono omusajja yali ku yenzikulu ali ku mudaali gwa golodi. This is what the people in Africa. Nechekutegei kakati wabadde single. Yes. Kakati naye bagenda ndoza mu. Abakazi bagenda munoonya. Waliwo wano okundi bweyinda. Akaana akalokole. Ogakola mugati. Bweyinda ndoza. Kali kafuuka akalokole nga katono eba nga kali era ka. Birigwawo ne bigwawo ne bigwawo ne bigwawo. Ebintu byensi eno bigwa. Kakati kano kagundi. Kana akaliza kalina omuntu omunene. Akato. Akabadde kayimba kana akavubuka akalenzi yoga nti ayinza okubamu n'amagezi. Obwongo bwe bwonna babuyutilize ati esenelevu. Baprofesa ba psychologists bababuulira there is no way kusasira can get married. A musician cannot get married. Kati ata bafumbirwa bakusasira. Anti yenkubuulira nti kakati akabina tobulaba bwe bazina nabo obukyafu buno bwekakwate ennusu 10 bwekakasonse kane essimu nibula yako bolo yugwe uzina nani gumu nekashikiriza abantu embwa obubwa kali awo kataddemu ennusu 10 bannange bano be bantu omulimu gw'okuntigatiga nedda omulimu gw'okuntigatiga anti kakati ekyokubiri nti abayimbi abo balabe ayimbira mu Sheraton nayimbira ne mu Kibanda. The two don't end up. Do you know that for me I cannot go to any program? Simply TV na radio. I've selected about 4. Not every journalist can get an interview from me. I'm limited. I'm limited. Sobola kugenda mu Kibanda eyakubidde nti Sebata agenze mu Sheraton ne mu Kibanda mu Kikaali. Omuyimbi alina okuba wakola ki? Wagwa. Nti nze ndi wa kirasi gundi. Yes. Ndi wa kirasi gundi nti Alex mukulu mu myaka 10 azanya omuzannyo ogwo n'agujjamu sente nyingi zikapalinga byonna. Not every day ne bekyusa bintu. No. You talk once. Nti programu zange zino baziwanyisire zibalemye. Natandika okuwandika amawulire mu 1978. 1978. Lwaki nemeddewo? Zirimu ebirungo. Nti my programs are educative. Simalaga bambira. I make a lot of research. Era mpabazi ya muganga. That man wabakubira. Ayina research. Ayina lot of intelligence. Asooka nagazalinga ku intelligence. Agenda okukubanga tomusobola. Ng'agagalira mu nnyumba myezi 6. Tujja kubeerawo wano. Naki. Naye nze mbagamba. Nti ebintu byamwe bisinga obukulu. Kakati zino sente zibagambye nti no Salimu Sale zaawa abayimbi za creation. Kiri kitya abayimbi lwaki babafalinze Salimu Sale kye yali bakoledde nze ndaba ebi Nigeria bagita African Magic ebeerayo sirawutu bwekye bakola oleeta emizannyo gyo ne bagigula kubanga era bakuteekako nti divine production yenaani kakati Salimu Sale bano aba TV bamwikiise mu maaso nekabusenga tolaba kyenkugambye ti omuntu bwagwa eddalo omulabira ku byeyakolanga era Kabushenga abadde yeeyita omulimi era yatandise ka TV kati abadde akuba mmwe akunoonya Kabushenga akunoonya anti anoonya abantu abatunda kakati Kabushenga yakubanga TV z'abanne ye nga tamanyi nebaga nti omuntu omulala w'omutegeerera bw'aba mukazi nga yali mwenzi
buli musajja gwasanga amwenyereketa. Yes. Kakati wosanga nti mulalwa sibye ettayi yakolanga mu banko bayali looya. Ettayi akijjukira. Ekintu akijjukira. Lwakuba kakati emmere yamutabukako. Yes. Tikakati Kabushenge era aziruddawa. Mu TV kyamanyi. Kakati tekugamba nti Kabushenge yabakola mungi sente abayimbi. Emboti simanyi embutu y'emboti. Ate nga Kabushenge bw'aba yakoze embutu y'emboti kisi. N'omala okola omukolo kuyo bakuba obutebe ne babakola erina basaagisi. The only thing Sale can help these people to do is to have their own TV. Yes. TV yawe yeraga yokka. Tikakati ffe tudde tumanyi abali ku YouTube. Yes. Nze n'abaana abo bennyambye ennyo. Bakasuku baani abeerako n'emitwalo 10. Buli bantu 10 ayina $100. Yes. Bafunye bagagga. I selected them. Nemmanya nti tumwebaze ne bw'anaakola atya nga program zimulemye okujjako talina ssente zasobola kusasula baana abo kubajja ku YouTube kuba bagenda mu YouTube ne bapawaaba bakijjeko naki n'enkaliculating. Yes. Nasooka kuba Kaliisa ne mmanya Kaliisa anfunamu ssente embitirivu ampita musiru naye nga nnoonya kunywera kubanga Kaliisa ne tumwebaze baali omuntu omu naye nga Kaliisa buli lwantunulira bwati nasinika amanyo galuuza ndi musiru nali manyi Kaliisa pulogulamu ya Kaliisa pulezidenti yali yagisasula yali alina ekikumi kyampa ayiniyo nga sinnanywera kubatembesa nnyonyi. I've been moving consolidating myself si ssente. Kakati nkugamba n'abayimbi abo basobola okuteekawo TV eyaabo n'enywera nabano kakati nga gundi ani yali amanyi nti omuyimbi akuba eza gospel akyamula abantu bali tubakimanyi. Yes. What do you need? Beauty yokka. Ngotandika kwatwa beauty. TV is beauty. Oba oyimba nyimba za gospel, oba oyimba, first of all you must be a beautiful woman. Yes. Oba oyimba za gospel, oba oyimba za ati baba bite bayimbe. TV si yababi. Nabagamba waliwo omukyala wana alina accent y'oluzungu nnungi nnyo naye akaddiye. Kakati omukyala oyo alina accent y'oluzungu naye talibeerangako ku TV teyagala mubi. Ali ku radio. Bw'owulira eddoboozi n'ogwirana. TV abasajja balungi n'abakazi balungi bawala bato. Okuli omwana wo omanyi bali bamanyi beauty. Yes. Beauty industry, entertainment industry moves with beauty. Tukola program. Omuntu ava ku kiki n'atunulira. Kakati bwe tolaba oyo muwala Kasumba. Kasumba ono yajja mu sports. Kasumba yayingira sports ye mukazi yasookamu. Yes. Ayina ebintu bibiri accent y'Olungereza ate nga mukazi mulungi. Ng'omusajja alobera ku TV naye nga talaba mupiira. Alaba mukazi aguwere gweraba CNN Skyline. Omukazi olukadde waba mutwala mu BBC kusoma mu radio wano wabeerawo obuto obukyamula abantu mukulu kutamala emirundi kana alaba era bw'olaba mu hoteri oba lodge oba ki ku reception kubeerako omuwala omulungi. Yes. What does it mean? Bakuga nti abalungi tumanyi gye bali oba oyagala ng'ono nga tumukuleetera walabyeko omubi atunda ebizigo taliiyo era ate nga baalitaddeko bibiri. So therefore kakati temwe kyembagamba nti abayimbi bombuuzizza if Salim Sale wants to help these bayimbi not to go to him every time, let him finance. Ate abayimbi tebasobola kumanaginga TV. Let Salim Sale get people who can manage a television. Say si buli muntu yenna nti wamawulire alina management. You can even wana abantu abasinga okulaninga ezo media institutions. Sale can get a Kenyan. Yes. Abasinga mu hoteli wano bannakenya n'abakonjo. Mwenye nti abakonjo bali nnyo mu mahoteli. Tebabba. Mukonjo tabba. Buli lwolaba omuntu ali mu hoteli aweereza emmere aweereza ki mukonjo. Ole Kenyan. High hotels. Omukonjo tatwala bijiiko. Omukonjo tabba. Kakati nawa ndowooza balogo. Otulaba nze sibba kubanga edogo ndimanyi. Kakati Salimu Salemasi recruit. Nti twali bamukwano naye ntegeri gyesembera nnyo bantu ate sali mukwano gange siga nti twali bamukwano sali mukwano gange siri muleebeesi nze banti abantu abo Museveni yamunyabonya bo bagamba oyo muntu wa mukulu omukulu yalina omufasiri ate tampa
nanja kuwaliza ddala erudda n'erudda. In fact when I tell people nti sina kyenfuna mu government, people don't accept. Kubanga bo bagamba oyo omusajja akolera Museveni bw'atyo, ekitegeeza bw'oba tamuwadde tayagala bamuwe. Lwaki tomulumba n'akuwa ssente? Anti yampita n'eŋŋanda, yampita n'eŋŋendayo nanga gwe tosiiwe nti sisonyiwa. Omanyi Museveni ali from then takudderanga kaakati muddiri tabiddangamu abiddemu obusibule bulungi nampa omulimu n'eŋŋanda gwolooza ye tanyiiga naye amanyi nange mmanyi. What I can tell you nti Salafu can recruit a team of Kenyans bajje bamanaging a TV, a music TV where these people can sell their music nga bakulaga nti gwe bw'obadde oyimba naawe ebirango byabadde bwe biti kubanga ebirango bye bikulaga yinka mono how popular an artist is. Oluyimba lwono ojja kikola buli omu gere ng'omukubiramu. Kakati afuta essamale gundi otegeere ti Lema bw'abaako nga tumuwadde essaawa ebirango bya Lema biri luddawa. Kusaasira bw'aba yaliko ebirango byakusaasira nga tumuwadde anaawa. What's the response? Ebirango by'abantu abaagala kubanga ekirango kitegeeza nti audience era nze mbagamba nti mumugenda temulina ssente naye ngenda ne mbagamba nti nedda temusalako budde bwange mwe muddire abaagala okulanga kweyo essaawa ebirango mubyogeza 100%. Ku gundi ku Paalo babyongeza 100% era ne biremeramu era obudde ne busigalamu ne babyongeza 150% kubanga alanga ekiranga aba yastadinga ddaki nti oyo okulanga ebirango 10 nangayo ebibiri nga mu puroguramu yoyo ate sibasaba ssente. But you must be scientific nti sale bano si ba managers aba music everywhere mu nsi baavuwadde bamanyira ssente kuziryaki kivubi yes balya neyamba emotoka ya kamiliyoni ebuuka yaleese emotoka ya miliyoni bw'ebitaano egawuni ya Lema yabukadde 10. What do you get? Because arrivalism tukita arrivalism nti yali omwavu arrivalism. Kakati gwosangawo emmotoka ey'omuyimbi nga Kenzo ng'emementuse bwetyo ng'ey'ebbumba. Yes, Kenzo yalibaddemu ey'oluwewe yalibadde yaluwewere eyange mirundi wano oyinza ogitomera ogwa obuuka. Yes naye kakati Kenzo yalibadde ayina bagundi nga n'emmotoka gyalimu kati oyinza omusanga ng'aga nti Museveni amuwa emmotoka. Emmotoka ya Kenzo yaweddewo. Do you have an insurance? Oyinza okiwulira nga bakisaba nga bagwagwe bakyogera. Is this vehicle insured? Kakati abayimbi abo weetaaga kuba bafudde mu background eza wansi. You need to help with these people. Kakati nga bano bakadongokamu bayimba abase batabaani bawire mukabya basajja baffe kyobola sebata yewangula oluyimba lwa agriculture badani mugula bayimbanga ennyimba ezaki ez'amakulu. As I said, the President Museveni sente za covid yazabulemu emirundi egi basayantisi be abawe naye ate sente ez'abano bahabalist bakimbo abalubalula bagundi abo batabani balukwago eyo type y'abahabalist ate namba tia yabe coordinator ku kintu namba tia tasana nakube abere no mubanne namba tia omusajja Dungu yampita ne mutabani we bamuyita Dungu ali London nanga namba tia omusajja akoze ddagala balita batali ogambi Salompas yewa Salompas ono wa Dungu kafuluma yali wa Salompas. Yes namba tia yaligala Salompas namba kyakwe Salompas yaliwo nalekitawo Nazari wagwe yaligala namba kya yaligala oba wakana Dungu ajja wana ave London alumirize namba ti yamusaba byatayina nga bamwagala kunguzi Dungu. One of the reasons he died was because bamuma license renewal of the license bamukola bobi ni abantu abo balide mu president olukwe. Yes ata abagala okukamala banyiryanga misota kungulu deadly kati namba tyabo mukuba adduka ate nza kuba simu yange yansangako olunaku lumuna nganti do you know that I'm one of your strongest fans natambula butamba nga tolina kyamukolera anti mbamanyi tomanyi nti bakuba namba oli aweereza ne message
gamba nti leminisa gundi kwali kinkwatako kyo bakwoli mutudisamuyo oleme mwogera baba kwali abiriku kinkwatako wazikake waffe nga nfiiriddwa abaana bange buzaliki gwobeerako beeraku oba tobeerako leka sina kyenjagala ne gwe gobalula ng'omubalula nga nkubalula